Nze Mathias mulumba Walukaga duke ekibabu saba saba nga ndi muyimbi owayimba country music kozi sija gamba nti kadongo kamu nyimba kadongo kamu ye country music naye nga nyimba style zonna zonna kubanga n'abatayimba kadongo kamu mbayiyiza bafina amasanyalaze ezo zifundu kululuza ani nze nziwandiika n'abalala abataagala kwogera nti nno tubawandiikira tubawandiika ne tubateeka mu nsi yaba celebrity nga tulaba bakonye ne tubateekayo so olwaleero tuli wano press conference okutegeeza abantu baffe tumaze ebbanga ddene nga tulanga nga nina concert yenna tuumye nti Lubaale aluma Lubaale aluma oluyimba olwo nasazeo dukola concert si lwakuba nti njagala nnyo ssente nti oba nina omululu gwa ssente naye nalabye nga public demand esusse oluyimba lukutte nnyo bantu balwagala ne babeera nga bo bennyini nnyini nga beesabidde concert kubanga si buli luyimba lw'ennyimba nti nkola concert nina ennyimba ezisoba mu 1200 naye nakakola concert enegera kubanga ya 11 kitegeeza siri wa mululu nti buli luyimba lw'enkola yadde abantu balubanyi tebalwagadde nnyo nkola concert wabula nkola mu ezo zendaba nti zisaanye okukolwa concert ate era nti concert eno ngikola okubeera nti nsigala mu bantu bange nga wendi osobola okukola oluyimba n'owulira nga lugoyinze vairo naye nga tolina bukakafu so nno ekikakasa nti abantu baalutegedde lwabanyumidde kwe kubayita ate ne bajja so tubasuubira okujja banaba nga bazze kyekigendo tulaga nti nno oluyimba lwakoze ki lwabanyumidde era baalwagadde akosa ate enegera kubaawo ku Friday eno ennaku z'omwezi 13 wiiki eno kwe kwosa enkya mayi walizo biteekayo enkya ate nga ngamba okwosa enkya nozekyo kifo egenda kubaawo Friday wiiki eno ennaku z'omwezi 13 ku kalenda tusazeewo okukola kalenda si lwakuba nti nno kyekifo ekisinga okuba amata naye nagenda Freedom City bulijjo wenkolera nga baakiggala b'ekifo baakiggala waliwo ebizibu ebyagwawo bajja kiggula mwaka gujja kyokka jjukira gwe ng'omuyimbi bw'oba ng'oyiiya oluyimba lwo obeera ne target n'ogamba nti mbudde bwe buti singa luba lukutte nja ddulo nkinga mbudde bwe buti kati oluyimba lugetting expired kirizo bagaana lulinga bulamu bw'okula wano waliwo aŋŋambye nti ngozze ku mulembe kakati bw'okula n'oluyimba bwe lukula lukaddiwa newasigala nga lukyasigaza amakulu naye nga terukyayina vibe terukyayaayaanya muntu kujja kululaba kubanga lukadde ate yaluwulira dda kyenengenda ku Africana nga wali so congested waliyo jostede ng'ate mu distance ntono nnyo waliwo David Lutalo nga space kumpi ya Lutalo akola 29 nga nakola 13 nga kumpi weeks 2 teziwera nga era olaba waliwo wetaagawo breathing space abantu beeyo kati ne tusalawo nenzija wano kalenda kifo kigazi nga bw'okiraba tebulijjo tukolera kalenda wansi wano okuyisa wano wati okudde eno era nga watulawo abantu abawera 8 katwasazeewo twagigasse mpaka walaba eri waggulu eri yonna wabadde wabeera stage enakuba mmanga wano watuulewo entebe endala zituulaawo nga stage eri waggulu weti kati nga n'abali eno batudde bulungi balaba emmotoka zibadde zipaakingaawo tezigenda kupaakingawo twafunye paaking ekyemmanga ebweru ne ku makubo eri n'ekyengulu eso tezigenda kupaakingawo abantu basobola okufuna space engazi tusuubira wano watulawo abantu 10 so bwe nfuna abantu 10 ku kalenda era be bantu be mbadde nfuna bulijjo ku Freedom City era nakoze cricket oval era naye baafuna tebakulimba nti basukkayo beolakandi babeera basaasaanye nga bali wagazi era be 10 so mu bufunze y'ensonga lwaki tuli wano olwaleero mu lukiiko lw'abannamawulire ndi ne baganda bange ono kansala wange muganza ate ne muyimbi era ajja guba kuba alina ssekkoko we kati olwamuyita Lukenge Sharif wagakuto mbabiro mukozi ku CBS ne Sendegeya bakamala concert ekibandeesezza nti basajja balina determination bawayimba oluyimba lwabwe ne bagamba tugenda ndya zange ngamba bagenda kukola concert era nze nabayambako ne mbayimbirako
Netukola omukago neba ino okunyimbirako. Nenti mbeunyako kimunti bamalirira olafa abaludde nga tuyimba nyimba hiti nyo wateka concert nobera ne pressure. Naye bo bagamba ekijja kikole ki kijje. So basajja bajja bayina bagumu bayina embavu kyevudde ntuula neole ku mbavu zaabwe. Pressure ekole ki ekendeere naye nga tuli balamu bulungi nnyo era abantu banaabaze omutwalo gumu VIP mitwalo ebiri tebo miliyoni satu. So mu bufunze y'ensonga lwaki tuli wano olwaleero. Ba tuwategera Lubaale taluma era nga ayagala kusomesa nti ebintu by'oyimba olumu obulamu obwo walonda wali tokutegeera. Lubaale wagatta ebintu bingi wabula mubaamu nti nno Ddungu yakutte gunda alaga nti gwe taito y'oluyimba gye waliwo oluyimba nti wakola tokitegeera. Ate kati ekyoggamba nti nno naali bawadde amanya nti ono Ddungu oli mukasa ono ani olwo lujja kuba luyimba lulala kati nakolera wamu jeno nti kuba yenna ayitibwa Lubaale naye ate nze era naye teyakitegeera eyo si ye Lubaale gwe nali njogerako ono w'okkuba ensaasi lwakuba nti ye gye yagenda Lubaale gwe nali nnyimba ntegeeza nkola ya mirimu mbi gwe kennyini kwetereeza kubanga n'ensonga naziteekamu nti bosi w'omujoozi agamba kiriko gwe tonfuga. Meidi omulese naye alobuliri bwa bbaawo. Meidi akusinga ebisambi ebirungi olaba gwe bbaawo ow'obugulu obutono bbaawo yakwana. Ate meidi owaganene. Oba ofuna kyeggamba nti olekawo okukola ekintu ekituufu n'okola ekikyamu. Ye Lubaale gwe nali nkola ki? Gwe nali ntegeeza. Okimanyi bulungi nnyo nti era nateeka mutyo omwana w'essomero bakwadde school fees n'ogenda ozizannya muzaala. Oyo Lubaale akola ki? Kati saali oli atanfuna bulungi era munsindikire bw'omulabako ng'ajje mubuulire kye nali nnyimbako si anti teri student asomesa musomesa kye kitwala ku ssomero kubanga gwe student osasula ssente mu ssomero ate omusomesa ye asasulwa busasulwa kakati student wange tasobola kunsomesa oli akyali student wange akedde nnyo okwagala okunsomesa ate tosobola kusomesa nga tewasoma. Okuwabula kikkirizibwa naye okusomesa oli yaleese kyakusomesa. Tugende mawale ekibuuzo ekirala. Njagala saagala kubeera. Yes. Olwaleero atudde wano Walukaga omuyimbi. Si Walukaga munnabyabufuzi era yakola dda si mmeeya ara agenda okukola obulungi concert nagenda dde naggulu kwedikota nenfuna ebbaluwa nengende wa Ken Peter Nui n'asayininga nengende wa RPC enateete nsaba n'asayininga neziye wa DPC Kamugira n'asayininga. So clearance ye eri bulungi nnyo era abantu bagenda kubanga security eri guluguru kanchi kudiremu nembali na kyogedde mutwalo gumu radio yo bayinza okwanga bakajja abawuliriza omutwalo gumu VIP mitwalo ebiri ate tebo miliyoni satu kyanza teyanze ege. Any other question? Yenga twali ni bayindi mikwano jo buganti kwa kuli nabo kukoze nabo bayindi mkadon kambanji nyo laga na wala yonna nabo linga bata support ze kitundisho kimanyi anti katinze bagera kumperekera ko buwerekeze launch oba concert yetegeza anti bakuwerekera ko buwerekeze muri gwawerekera gwo soko olugendo ne bakusanga mukubo ne bagamba yi gundi ngasi katidde ana mufutaga kuweddeko ne bakuongereramu tosimbula nabo. Bamusibana nabo muba musimbulidde wamu olugendo luba lwa mwemwenna luno lwange naye nga gye bali bagenda kujja era bali muri hassles bali mukola abamu twafiiriddwa ye bibi yekwaso yafiiriddwa omwana bali mukunuziika e Masaka enkuke. So kye kireese abamu bali muri hassles abala bagenze mukuziika. Oluyimba lwa gospel nkugambe nti siri ku Lubaale oli mwe musinza abatawaanya ewammwe. Lubaale ntegeeza gwe kennyini kwetereeza
gwe transforminga gwe kenyo nizo kwanga gwe Lubaale kenyini nyini nga towabulwa obutawabula nayo nacho Lubaale ne bagamba ati amawulire togebotuka ku TV togitoyogera kino bwe kitowe mula nokubawo ekyobwe mwenkya ne bakugoba Lubaale akola kya kutawanya naye nga Lubaale tewota akagenda okuba ensaasi kino kyebagambye kyobadde owemula bafuna TV endala kyolekayo notaddamu kuwemula Lubaale oba omutereezezza ya ye Lubaale gwe nayimbaka wa mirimo kwetereeza wa kwetereeza si wakuba ensaasi. Empologoma yawulugumye ndulina era lwafuluma era nga nadduyimba bene bwe twali ku matikira ge yage omagamba 13 wano mu lubiri jjo yatugamba obutabongoota n'abaako amagezi ge yawa abavubuka obutagenda ku byeyo biki speech yonna bwe yagikola nze nangikolamu ate oluyimba nengifunza ngikolamu nengiteeka mu bivuga ebiwooma era nga kyengezaako kola nti ebigambo bya Kabaka libateeka buli omu alina okuba nga abifunye naye mbudde obwo nzikiriza nti waaliwo abaali ewaka waabwe nga rediyo temuli manda nga TV tekuli masannyalaze gaavuddeko abaasubwa abataamulaba nga ate masannyalaze gano agenda okukomawo n'afuna CD yange ajja kuteekamu ategere bene byayogedde oluvannyuma naye nga wali eyabisubwa singa saayimba yali talina wayinza bijja ngenda kayimba hani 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 yangenda kayimba bulungi nyo sebo I love thee, I love you and I really truly love you ya yaka staging a fit champion ni gudo yani me nyimba zozo yimba abade bategeera makuru gaabo chama cho chirimo kubiranga yensonga lwaki mpita abantu bajje wano uliomagira kutegera Lubaale amuruma omanyi ekitwala abantu ku somero basome buli omu byatategeera agenda abikole ki abitegeere kakati guno musomo era yenjawo ndoza yenjawulo y'abayimbi olaba oluyimba lwa confusing zenamwe bannamawulire abageze nnyo kitegeeza nti tukkiriza tugaane ndi muyimbi wa njawulo enyimba ze bayimba ne mutegeererawo omanyi bw'otegeera oluyimba mu January mu gwokubiri nga luweddeko olwo luba si luyimba kamba tawanyeemuko ku mitwe bavubuka mmwe mujje mutegeera amakulu njagga babuulirira awo gw'ojja kujja nkugambe Lubaale akuluma.